eno ye form ya yenene je tubadde tuogera koko abantu abali mu savinga sente zabwe bazikuuma bwe bati unorika mu banka yo kati eno ye banka ye na ye kino ngabwe mbadde nkugamba anti kino kyabulabe na nnyo kusinga atata saving de ko dala kino kyennyini kituli mukola because kankulage eno boxi erigawa awaido popular ne nusu kati wano bwe mwakateeka kako wano intention yali ya kuisawo sente ziyingire nenga tisobola fuma kati ateche nera bila nti nze mwenyini nyini ngo muntu akatuli kano wadenze ya yaingwa instruction bakateekeko ni ate nenze jera nteke sake kituli yali kinene wensobolo zijirayo teba kulimba nti omuntu asobola sule njaranga ina saving ina saving echo bakulimba kaliba akasala ko luva nyuma kaliwa kala akatuli ekituli jo munso kinonze ya chesalirako chita mwengalo wetu natuke ekiseera nga nzeetaaga nenga sigenda kugenda mu nsobi ngwe ku bbanja kati omanyi ebiseera ebisinga ekiremesa abantu okusavinga kyekino eno boxi eyina ebintu byekujjako ekisooka boxi eno kyekujjako ekuleetera okwekkiririzaamu nga gwe omuntu ngaolowooza buli kizibu ekikutomera boxi ekisobola eno boxi ebizibu byokka byesobola ebintu byetuyita otuzibuzibu eno boxi byekola ki omwana wadde yeetaaga panado ngojeka abantu abali mu cluster sembera yo dala wagulu bempita banagwanu mu nsimbi ngafune milioni ana 5 chinana 10 omwezi eno box temukosa omfuna bati ba milioni 5 kudda wansi box eno ebakosa era na la box gwa mwenyini nyini ofuko omubbi ku sentezo eranzo wano kwenda linsala una soka kujja ko tala nenkozese katochi nenkozese akatochi kesimu ngolinya inakulaba huyu adalago gahane ndagasi jakasala nengasala kwa wa promise noga sigena kakwatako paka mu December paka mu December kati obo tuka omugo musanvu noba ko nakazibuko ofuna omusana negwaka munsawo atena anamenya akaboxi red flag azeze zino satu esoka asoka nakubirako banenga babiri wa Idris so inamwe 15 namga wa indibu naga kankubirako tone senabulya wayo oli oyinaya bigampe owa isirina sente naga nemfa kinensi ngagenda akajjayo ngaliuka akasimbula inuka abamu inuka bagisimbule ne wansi katika nkulage box eno jiraba abantu ebisere bisinga abatero zimenya tebamenya we balaba abamu bazibinule no muntu obo eno wasenu wakulimya ni message ya jiruma naye katinza abantu kambala genze nabinula waguru nze nabinula wa nenga emitayimbwa jali jati nga sente zizo emitayimbwa jino wali ola byeko omuntu agamba mbu mberede wa abantu ne kumbaga nyina mukwano gwange yakole embaga naita meeting nga ina abantu banaku batano ate nabo sente ze basonda mu chamani zibaga ne bajja ko omuntu alo bagule ebinyebwa kwe basasula ne chai gwe tuwanywa ne muita ne muze bali na ngamba ne kale Christian musajja gwenze tosobola chikiza nze ngamberedewo bantu ne mugabuli jobo badobererawo bakuli wansi singabo badobererawo bakubadde waggulu bino bituli mutewali bibaddemu buli lwobererawo ka bantu enyenyenye noberawo nofirawo ku bantu abakuli wansi munafu abameka babiri bonafu ate bwa banafu wanyo bagenda okutuka ku level nafua ogenda okutuka ku level nafua ngabate tebanafunenga bayenjebuka omfuna kati okuinvestinga mu bantu abalala kitegeeza oyina okunoonya abantu abakuli waggulu naye ate nabo bwoba obainvestinga mu era oyina okubala oyinza okuteekayo ne bakulaba ng'okwegula omuntu bw'aba asobola okuyita ko speed 12 n'otakyusa misinde n'osigala gw'omanya nti eyo wagifayitinga mubiri yaggwamu kubanga abantu bagoba abantu babatamanyi gye balaga olina kucu nakuyisa ampisa atya omanyi gye alaga negobako ne patrol ku Masaka Road nga tujja Kampala nenga ogoba yaki nze nange nali nziruka wesanga ogigobe ejjayo mpitako nayo nenjiyitako ndozo kirabi paka kyengera wano eyo menyende wange adwilo lineyo bwe batekuweddemu ng'omuntu esobola okukukozesa ensobi nze nyina omuntu gwe nabuuzaako ko ne mubuuza nti ekikuvugisa ku twali ku express nemuga ekikumwana oya chachi ononya chachi ero dawa extra digest mugoba nsonga banyabo ne basebo tubaniriza tubebaza okukola era tubebaza okutetenkanya mu Uganda eyaka choka no namu abali mitala wa mayanja batetenkanya obulamu mwebale nnyo mwebale ddala era tusaba Katonda abawe ekisa amagezi okumanya n'okutegeera ate mufisse musige
era mutereke mu bulungi mugaggawale. Nze sesanga batte the great mbakulisa nyo. It's a business mind. Ndine bwana Chris Luleka Bogere. Tugenda kutunulira alipote ya fuluma jebuvuddeko about saving. Betubira wanunga tusomesa ebigambo abamu tuyiga. Era ne tukyusa endowooza zaffe n'endaba yaffe ey'ebintu. Okunoonyereza okwakolebwa ekitongole ki Uganda Retirement Benefits Regulatory Authority kwalaganga ku bannayuganda obukadde 18 million Ugandans bannayuganda obukadde 3 million people beba terekela obukadde bwabwe. Kitegeeza nti beba savinga ku lw'obukadde bwabwe. Era ekitongole ne kigamba nti bannayuganda okusinziira ku mbeera nga bweri, tulitayalinga retirement tuva ku mirimu gye tubadde. Nibadde nkolera wanafuna omulimu kati nkooye, mbadde bulijjo neenyigira mu bizinesi zino naye kati ngenye. Tugenyera ku myaka 5 n'emyaka 6 awo tuba tutuula waka kutandika kulya kuze twakola. N'ekitongole kino ne kigamba nti naye bannayuganda obukadde 8 basobola bulungi nnyo okusevinga, naye olw'okuba abamu ku bo tebatuukiddwako kusomesebwa ngeri ya kusevinga n'omugaso gw'okusevinga tebakikola. Wabula abalala balowooza tebibakwatako ebyokusevinga n'ebintu ebigwa mu kkowe eryo nti 8 million people can save naye tebasomeseddwa ngeri ya kusevinga naludda wa gye balina okusevinga. Era wano baavaayo ne bategeeza nti ebimu ku bitongole oboolyabo birina obuvunaanyizibwa mu kkowe eryo kye kitongole ekya NSSF, National Social Security Fund. Okitegedde. Aba Uganda Retirement Benefit Regulatory Authority mukumaliriza lipoote eno tujiseemu lukwakwayo tujjamu ebyo bye twagala okwogerako. Baagamba nti mu mwaka 2025 Uganda egenda kuba n'abantu obukadde 5.5 abagenye okugenya kwe kukaddiwa. Abantu obukadde 5.5 abagenda okubanga mukaddiye by the year 2050. Naye kubano obukadde 4.7 mujja kuba temulina kantu kubanga temwaterekera bukadde bwammwe. Gobe jemu. Nsirimu. Obukadde 4.7 munaaba temulina kantu. Kitegeeza nti abantu 8 bokka be bajja okuba n'akantu. Naye ne bagamba nti naye bannayuganda 6/10 bo bambi basevinga naye bakyatereka mbusuwa na kusima binnya ebya banka tebabigendamu. Bagirawo akagurupu kaabwe kanigina ne batereka eyo nga bo gye bayita saving. Chris Lule nkututte kiwalazima nkututte kiwalazima anaye lipoti ogiwulidde tumaze akaseera nga twogera ku saving. Naye ndoza abantu simanyi oba saving kye batategeera oba abantu baagala okusevinga naye simanyi wawe wetugendera obukyamu. Naye twagala twongere tusome ku saving ono n'omuntu ategeere. Saving nsobola saving ya bika bimeka asobola kusevinga atya ngaateekerateekera obukadde bwe. Sebo tusanze okulaba sooka obabuuzeeko twogere ebyo. Alhamdulillah, nesimye okuba ku Extra Digest, the Business Mind program esinga obuganzi mu Uganda. Ate n'okutwaliza awamu mu nsi yonna buli owawangalira muna Uganda. Nembuuzaako ne ku bantu ba Mukama mwenna gye muli nti mwebale gye mutuusaako engalo. Naawe nkwebaza olw'omulamwa gw'oleese ogwa saving oba retirement oba okuterekera obukadde oba okuterekera ebigwa tebiraze oba byonna byonna okutwaliza awamu. So njagala okukwebaza olw'omulamwa oyanjudde bulungi nnyo.
Nora Ganti by 2050 tuli mu miaka tuli mu 2024 yeah je miaka 2 mukago kuva kati watu mu miaka 2 mukaga okuva kati okuva kati tunakuwa na abakadobuka debutano ne kitundu abalimbie mu statistically tujja kubere million ekitone nyonga 11 enkadde eza abantu abakadde ata abafato babala eh abafato babala na abafamba bala na ye botunulira rate kwa tukumira obulamu enaku zina abantu bongedde munyo omulaka mu bintu byokwekuuma abagenda mu gym memberships zeyongedde abantu beyongedde okukendeeza obutto abantu bongedde okukendeeza kubiragalalagala abantu bongedde okukendeeza kugamba nawe savu savu ebyo nawe yanensi yenyine endwa debadde zisinga okutuli okutumalawo obubenje olabanga amateeka bongedde okukalubyamu amakubo gali mukolebwa here and there so longevity n'abantu okuwangalanza I believe abantu bajja kubera enamba nga nene naye ekisinga okwenyamiza mwoyo data oba statistics ezo nti ategwe mwoli oyo atulaba mwali kubagendo kadiwao bakubagendo kadiwa nga tebaina amu ya derupia nga tebaina ako ate bibiri bibiri okukadiwa nga toina rupia n'okukadiwa ngo inawe emirimo gyotegese naye ate nga najo gyennyini giri mukulya onfuna nga yo gikusenkenya waliwo omuntu okubanga emirimo giri mumulya nga agirina naye nga gimulya ate omulala n'akadiwa ate ngaera yali teyatereka kati kisinga okwenyamiza nti Tone Senabuli ajja kuba mu aba abantu Idris Lukwago naye mwali abakaddiwa mubagenda okaddiwa naye nga antikati ekigambo retirement ebiseera ebisinga abantu batandika kirowoozaako nga basemberedde emyaka gye wayogeddeko Tano mwe tano nkaga retirement bw'ogirowoolezaako mu myaka ng'ogisemberedde naye nnatera okuwummula ng'olawezeza enkaga kakati bwe bumu ku bubonero obulagira ddala nti oyina akasenge aka inache kamisinga awayinza obutabaawo kintu nga akasenga ako temuli mu kirimu retirement oyina girowooza ko ng'okyayina amaanyi nga bw'ondaba wano bw'oba tosobola kulowooza ku myaka gyo gya 5 mu 5 nkaaga ng'okyayina emyaka 4 mu 5 5 3 mu 5 wali mu retirement wagenda ne fact retirement oyina okutandika girowooza okasitooza emyaka 40 Tani kila ukuloza kuli retirement. Actually, tuwali tusomeseza abantu. Tuwali tubagambie 40. Tuwali tubagambie. Olunaku luota andika nofuna omulimu. Olunaku luota andika ukuloza kuli retirement. Bova ku university na miaka 2 mweji. Mwesatu. Tani kila uloze kuchigambo kuli retiring. Ngaru wa nsonga. Ekigambo retirement techijia kumiaka choka. Techijira kumiaka joka. Chijira kubintu evi. Bisatu. Chijira kumiaka. Nechijira ne ku impairment. Oyinza okubeera awo nga tokyalina ky'osobola kukola indirectly no retiring nga emyaka mito naye nga weetaaga kuwumula buyinza okuba obulwadde bwa mutwe gayinza okuba amagulu obulwadde bwonna bwonna obuli chronico naye nga tebukusobozesa kukeera ku makya n'ogenda n'onoonyeza abantu bokyakukola ki kyakulya kati bw'olowooza retirement bw'ogisiba ku myaka gyokka n'ogamba wenaayingirira nkaaga mu etaano era abamu bw'oyogera ku retirement ng'agamba after all onenkaga nyinza obutatuukayo what if you become impaired ng'olina emyaka 3 mweji mwetaano bana abantu bonna abatulaba nabagamba nti engeri gye tutalina ndagaano na Katonda na lunaku lwancya olunaku lwokka lwe tulinawo olutuufu mw'olina okukolera ekintu ekituufu lwaleero lwokka ne bw'olinda birimbu simanyi bonna ayingira awo nga nsembereddaana nyina mukwano gwange mulabi wa programu eno mulungi nnyo wiiki ewedde gye twakuba amabega nagenda okujaguza graduation ya mukwano gwange bamwita Tanance twali tugenze ku graduation ye nga amaze waliwo kye bayita CTA certified tax advisor bwe yamaliriza CPA n'akola CTA kati bwe nali ngenze ku graduation ye ne nsangawo omu ku mikwano gya factually yali chairman ku mbaga ye y'omukulu oyo gwemmenye nga amagulu ge gombiriri buli kugulu kwakutuka emirundi musanvu kitegeeza line gumba na lino buli limu bala nti lino lyaliko emirundi esatu lineena nga atudde mu migo tasobola kutambula n'okugulu tekusobola kumuvinga nga ali mu kifo kitya oyo ali mu retirement tali ali mu retirement
ngabasawo bamugamba nti for the next 6 years ayinza obutasobola kuva mu migo egyo butaddamu kubaako kintu kyonna kyasobola kukola ng'ayimiridde. Waliwo emirimu emirala gy'osobola okukolera online, waliwo emirimu emirala gy'osobola okukola, naye emirimu gye gye yali alimu gyali gya kuvuga motoka. Emmotoka asobola ogivuga ng'ali wansi. Kakati retirement tuleme girowooleza ku myaka gyokka bwana batte. Retirement eri ku myaka. Impairment. Ekyokubiri n'oggobwa kukutwala mu retirement. Omulimu ne guggwawo. Omulimu ne guggwawo. Tomenyesa, toyina kabenje, teri kikutuuseeko, omulimu bwe guggwawo, gusobola okusindika mu retirement. Ne kikutwalira ebbanga lya myaka 10 okuddamu okufuna omulala. Abali mu kola ekyo tebasobola kitegeera. Kubanga ali mukola bw'omugamba ekyo, omanyi bw'agamba? Ate gw'olina negative mind. N'abasajja abo abazungu obalaba, wadde bali positive. Naye nnyonyi olutandika fulayinga nga batandika okusomesa akabi konna akanaabeera mu bbanga butya bw'osobola okkeewala n'okeetaasa. Wadde nga balina obukakafu nti bajja kukola ki? Kutuusa. Bajja kutuusa. Kakati retirement byebyo ebintu bisatu ebigifuga. Okugobwako, oyinza obutagobwa ku mulimu ne bakiranti ne bagoba. Bannannyini Nokia. Indirectly bakasitomas babatwala mu retirement. Tuina ne businesses endala wano zenali badde njogeddeko wano e Kampala mpitirivu nnyo. Waliwo businesses wano nga amannya gaazo gaali gatutumu ne batumenyayo nga satu nga zaavaawo. Waliwo omwami yali atunda ng'amanyiddwawo ku Yesu amala ng'akantu ke katambula nnyo, oyo kati ali mu retirement. Waliwo businesses nnene nnyo mu Uganda. Yesu amala? Otegedde omwami oyo yaliwo? Teyafolowooza. Nedda akyaliwo. Yayinawo okwo emidaala gy'obuntu obwo nga butambula. Kukubo wali? Kukubo? Kayunga? Yafa? Yafa? Mungu amuumuze ekisa. Amuumuze mirembe. Amulamuze ekisa. Kakati, bakasitoma basobola okugoba ne bakutwala mu retirement. Omulimu gwe gusobola okugwa n'ogenda mu retirement. Abantu retirement bagijje ku myaka. Bagiteeke mu kumbere y'obulamu. Mumbere y'obulamu. Ebibamba. Nebikwata ebiraze. Singa enkya bukeeranga, kino ekibuuzo buli muntu akyebuuze. Okyayina amaanyi, oli mukyala olina amaanyi, oli mwami olina amaanyi, oli muvuko olina amaanyi, bagakutenda n'ogakutenda nti gakuwala. Naye gwe weebuuza ekibuuzo kimu nti mu wiiki ssatu oba mu mwezi, singa bukyanga tosobola kuyimuka n'ogenda kukola. Osobola okuyimirizaawo abaana ne basigala mu ssomero. Mbakubiriza abantu bano enkya n'eggulo, obutava ku mulaka gwa kuteeka ssente mu bintu bigenda kuba bbulula mu myaka 5, 10, 15 okuva ku lunaku lw'enkibagambye, which is today. Oba ofuna nnyo, oba bizinensi erikola bulungi, tewaliwo wano omuntu ali certain ng'alina emirimu gy'akola bwana batte, ng'ali certain nti in the next 7 years agenda kuba akyakola. Taliyo. Taliyo. Oyo taliyo. Tetuli certain oba extra digest in the next 5 years ejja kuba ekyali operational. Ne wankubadde nga tukola buli ekisoboka okulaba nti in the next 5 years wetuli, ffe tusinga obunene, ffe tusinga obuwagizi, ate era ffe tusinga okulabwa. Ogwo omulaka tugukeerako buli luki. Ky'ova olaba abasajja Abaisiraamu bw'obeera omusuubiza ekintu n'omugaa tukikola enkya, mutera kuddamu mutya Idris? Inshallah. Kitegeeza ki? Mungu bw'anaaba ayagadde. Mungu bw'anaaba akoze ki? Bw'anaaba ayagadde. Kakati gwe bw'oba tolina bukakafu nti olw'enkya lujja kubeera lunyuvu ne luli, olwaleero ono tandika okulowooza ku biki by'osobola okukwatako ne banno. Ne mubiteekamu nga tebigenda kufunirawo naye nga birimu okwerekereza nti in the next 5 or 10 years mujja kuba musobola okubeerawo. Mbadde just njagala kuwa an overview about retirement. Kati ate akalala akasembayo ku retirement mu overview yange, tekikkirizibwa kikafuuwe omuntu okuritayalinga. Newankubadde nga kiyinza okukukakibwako olwabiri ebintu byemmenye, emyaka, obulwadde, ne bakilayantsi bo oba baemployers bo oba products z'okugoba, product esobola okugoba, client wo naggoba, nannyini somero naggoba, oba nannyini mulimo naggoba. Eyo embeera yonna yonna yo bwenaabeze n'ekutwala ng'ekuwaliriza. Mbakubiriza abantu abagenda myaka egyo tukiyita career switching oba job switching oba business switching. Kyambaze ekifaananyi kyonna ky'oyagadde.
okusinzira woli okusinzira muchokola bobera musomesa wa primary switch bobera ngoli musubuzi wa byennyanja switch bobera ngoli mulimi wa mwanyi switch don't retire the moment you retire we pa kufobera omusembeza kumpi nawe Norwen songeyo stressing ngazili nyasukali ngali nyo mtima ngagweka aka obulamu mu depression obulamu katonda yabussa mu balala hey. Waluwa mwami yanku vila nambu za Chris. Omuntu wakoza hati okufune sanyu mu business. Business nganzibu. Nemubuza guoburi joba desanyu ulinonyotia. Nangamba nyinao mwami mkwano guwange. Kale mbade mtu walanga menta wange. Yangamba nkolebi enjagala vile tesanyu. Nemuga umuguagwa ya vigambi umuguagwa. Esanyu katonda yalisiba mubula mubua abantu balala. Omuntu yenno okusanyu kere kituwe sanyu fenna amanyi n'atamanyi esanyu tulifuna tulina yo omulala gwe tukoze obulungi n'asanyuka naffe ne tukola ki naffe ne tusanyuka omuntu awerera omwana atali uwe ku graduation dom saja nazi na mazina egabulo muggwa mubiri ne bamubuuza owaayi esanyu libadde kintu omwana nga amaze okusoma tamuzaala naye alaba ayina omuntu omulala gwakoledde ekirungi kye yali tasobola kwekolera basajja bangi n'abakyala bangi abali kuno nga batulaba nga tebasobola kufuna mukisa ne baweererwa bagezi bakozi baagalwa Katonda naye omukisa ogwererwa tebakola ki tebagufuna kati bwe bafunayo bambi resources ne bagana naffe katubeeka abalala betuyambako kati essanyu ly'omuntu atasoma naye nga abadde awerera lijja omwana gw'abadde awerera graduating n'olaba omusajja bw'abuuka ne degree bagambye bayiye ekimusanyusa nti bye biri omwana byanaaleeta nga degree emaze okugenda ku mutwe ekimusanyusa bwe buwanguza omwana bw'abakoze essanyu ly'omwana indirectly bwe lifuuka essanyu ly'oyo abadde awerera kati essanyu lyaffe mu bintu byonna liri mu bantu baki balala tewaliwo omuntu akulima nti nze nkola byenjagala byebimpa essanyu by'oyagala tebigaba ssanyu Sanyu lili mu byokoledde omulala. Ebirala ebimaking omuntu omulala happy byebigaba essanyu lyo mundayo era abantu abatulaba bakimanyi wano. Bwogezaako kunoonya essanyu ng'okola ebyo byokka gwe by'owulira by'oyagala togenda ddirabako. Togenda ddiraba ogenda kubeera mu depression obeere depressed obeere depressed. Ndikagendeko mu kabala nfune essanyu. Nedda bakulimba. Essanyu lye tunoonya mu bbaala libeera kujjuliriza ku eryo lye tubeera twagabidde abalala era kambeko ke nkugamba ebiseera ebisinga abasajja abatera okunywamu bw'amala okukolayoko ekirungi ne kikwatayo ng'akikoledde mulala nga gakangende nywemu celebrating so siyenywemu ku lwekyo ffe bwe tubeera n'essanyu nga lituususeeko ate ebiseera ebisinga tetutera nakulisanyukiramu ng'abalala bwe bakirowooza era bwana batto okimanyi olunaku lwebaakutikkira abalala bonna ng'obalaba bali happy gwatolo olunaku wali oli mu kulowooza kikyozaako abakadde abakubeereddewo mikwano gye gikubeereddewo ekyalo gy'ozaaliddwa ng'olowooza ku bbanja ensi lyekuwozeakolanapate sibimanyi webibeera kaakati zaakange ate akange kaalimu nze kaakange kanka kunyumize nze bampa ssente za graduation kye nnakola baali batugambye nti mu katabo jja kubaamu ne gawuni be bagitunda nze byonna ne mbisasula kubanga baali bataddewo awo okutiisatiisa nti bwona agenda okufuna certificate tojja jira bakubo bati wasasula sente za gawuni sente ezo nenzisasula nesaali nnyayo era olunaku lwebaali mu graduation ye mukadde yali alowooza ngenzeeyo nze nali ngenze kuyiriba wansi downtown nga ndi miyiribo saali nnyayo saagendayo not because nali sisanyuse but because nalabanga kuba yali angamba tugende tukole party mu mutima gwange nendabanga kijja kuba kya buliaza amaanya omukadde mulabye nga atoba ateekawo embeera yonna alabe nga mmaliriza okusoma kati ate era muteeke mu bbanja ly'okusanyuka nze namanya pate si yegaba essanyu ekigaba essanyu ye first class degree gyetotuuseeko gyeyali anjagaliza njifunye kati essanyu mbeera simuwadde namanya graduation kufundikira ssanyu kaakati ate nenzija nentegeera akantu wakalala nti essanyu ly'okuweerera omwana n'amala okusoma lirimu ebyo byateekako engalo ng'amaliriza awo nenkola ng'abasajja bwe batera okugamba nti engeri yokka gy'osobola okusanyusa engeri yokka gy'osobola okunyiizaamu omuntu mulabewo n'oyo akubeereddewo is to successfully oba to massively succeed
yengeri yokajyo sobro kusanyusa abantu. Tubade mu retirement na yenu mba tuteyo kwa katono because abantu balo uza antivu. Gena mu retirement, otekuwa kwa ya ulanobera wekabwa na mnigina. Tutunulide, buba jane bakola report. Chitongole chino, chitongole cha Gwanga, nga Uganda. Na watu kama nti, kumilioni kumi na mnana, mzazi watunulide zili mu working class. Abakola. Nina waka business, nkolela mchitongole chino, nkolela wano, nkolela wano, mkozi wa government. 18 millions. Nga kwabo milioni 3. Beba savinga. Beba savingira obukadde bwabo eba savingira kino singa kiba kibaddewo. Milioni 15 zino. Nga banji. Nyo. Kwanga nabo bogeze gabiza. Nti basatu basatu akiteza nti abata savinga bakubisa mu basavinga emirundi eki etano ngabanje tracking gachi okusoka information weri about saving but ekibicha information eriwo si entufu abantu je balina okuulira abantu bafunye information ya saving nenga bali misfed. So the problem is not that abantu bano tebali tebali informed. Bali informed with the wrong information. Emilioni 15 zokoze ki? Zengamba. Emilioni 3 beba ina information atenga nayo bajina mu bitundu tundu. Naba saving abe nyine bo badoyogera ko obukaddo obusatu. They are not saving right. Njagala kuyamba kuba tulaba abalunji abalaba programu ene nganzi. Mbayambe ko mbategeze kigambo saving kye kitegeeza. Ekigambo saving kitegeeza okubaako ebintu by'okwejalabya byose bali bye tuyita ebitakola makulu. N'okwata omusimbi ogwo n'oguteeka mu bintu ebikola amaki amakulu ebintu ebyo nga biri bimeka bisatu ebintu ebireeta ssente abantu. Ne sente enkalu. Ebintu ebireeta sente. Abantu. Ne sente enkalu. Pepa. Biebi ebintu ebi? Bisatu. Mweri ebisatu mu finance twa bikategorizing ekisooka waggulu ekiddi wakati n'ekisemba. Ku bisatu ebyo byennenye. Kuliko ekirina enkizo ku binnaabyo. Byonna birungi bw'oba obikola. Era kisinga obulungi kwe kukola ebyo byonsatule ng'obitwala omulundi gutya gumu bw'onaaba oinvestinze nnyo mu hard cash gwe ogenda kuba osobola okuggyawo ebizibu bino byonna ebitugwako naye inflation egenda kukulya nga nasenza nti n'obukadde bwange kikumi buli awo nze buli gye nkolanga ntereka oba nteeka mu banka oba ntadde mu kasu oba mu kinnya naye ng'olina hard cash osobola okusolovinga bizibu bino ebitugwako osobola okusolovinga bino ebizibu ebya bulijjo naye inflation egenda kukola ki ena kukuba egenda kulya because the principle ya sente nagibagamba osobola gimanyira ku busa bwa nte bwe bukola entuumo bukyumuuka omala busaasaanya ne bulyoka bukola kiki ekigimusa n'ensimbi bwetyo bwekolaki kakati omuntu alina cash ngo savings n'ogamba ebitundu tundu abiri ku buli 10 sente zenfuna ngenda zitereka mu hard cash it is very okay era sikivumirira era sikiganda mvunya akadde kange kandi wake mtu aja 15 oba abiri oba abiri n'ogasebaka nga hard cash whether it is cash in the bank whether it is cash at hand whether it is cash in the kasua whether it is cash in the bisubi under the bed whether it is cash in the below the bed zisigala zona zili hard what hard money hard cash then netubera one saving number 2 chetuita investing in people but botugamba ekigambo kyo ku investinga mu bantu abantu tebakitegeera botugamba okuinvestinga mu bantu abantu tebategeera kwe kukwata sente n'osindika mu bantu abaki abalala Eryo lye limu ku kkubo lye tuyita ery'okuinvestinga mu bantu naye siri eryankomeredde ate era siri erisemba. Investing in people kye tubeera tutegeeza kirina kye tuyita indirect meaning.
Investing in people is when you actually invest in your talents, your special talents. Abantu abalala ne babanga bakwetaaga nnyo. Obeera omaze okuinvestinga mu bantu abalala. Okafunye? Kafuna. Singa bwana batte o improving skills zo. Ezokuweerezanga okujjako ku bantu interviews ng'oli nnakinku. Kibeera kitegeeza ffe tukunoonya tweyambise ku skill yo. Obe bo investinga muskills obera to invest inze mu as an individual. You have invested in other people because ebintu byotadde mu center abalala bibasinga kubyetaaga okusinga bukola ki bobyetaaga womanyira nti investing in you tekitegeeza nti obera we invest inze mu nga gwo omuntu is when actually you become a specialist. Obe a specialist no abantu ba doctor abajanja abantu nga bagamba nti oyo mulungi nnyo tosobola kwejanja bane boba skill ogirina nga efaanana etya. Skill where you jifuna kuyamba ku bantu bachi balala echo che bategeza when we say invest in people ebisale bisinga bo okay yebuzibwako aha abantu bo bagamba nti mu investing abantu abalo manche baduko kola baduka emisinde mingi ne batanikane bakwata sente ne bazisasanya mu bantu bawelela ne bakulira abala business aha ndoro kamukwere anazijukira ubera tuli mu kuinvest kamwelela asome bwana amala anafuna champayo anafuna omulimo echo kitufu eryo nalyo liri mu kukubo lyo kuinvestinga mu bantu but the most viable way eyo kuinvestinga mu balala is to actually become so better at what you do that abantu abalala tebasobola ku avoiding to associate with you abantu ne bakunonya edi kenzo bwamalo kubo muziki waiki benda bwamalo kubo muziki ne gututumuka nnyo enyimba ze ne zitukuwatako fetu munonya tatunonya ontegged yeah ba promoter be bamunonya takola ki tabanonya kitegeza waiki benda bo aba investing ze mu music we na abera mulungi nnyo he has invested in other people now enkole esemba ye badetya twagambye esoka waguru saving abera ne sente yo e sente enkalu investing in hard cash saving with hard cash then o savinge mu bantu abalala then do that ne ku asset then ne income generating assets. Twali tubagambi abantu buli kintu kyo nacho samu sente nga tezigenda kudira wicho kiba kibisite kiba kikalu. Ekintu ekikalu kyeche kikomyawo sente zokoze eki? Kati ezo zengeri 3. Tudde ku muntu wa forigu abadde ogamba emilioni 10 emilioni 3 ezisavinga. Mwebye ebintu bisatu byenjogeddeko abasinga sente zabo baziteeka mu kisooka ekya hard hard money hard cash. Kati hard cash taterekera bukadde. Ale abamu ne hard cash tebaba akoje bamutereka. Okusoka hard cash aina ebibinga bibiri. Ekisoka inflation ye mukuba. Ekyo kubiri ali so tempting nti amuterese bwataba akomigu muguwa. Azikozesa nga bwalabye kubanga. Basanga ngoko ye chuma gane nina wano sente zange. Era goje bwegendereza abantu. Nze mirundi je namenyeka naka no box obo box savinga sente. Era nyina woko kamu simanyi oba omwana asobola okuba kayiri mpya n'akajayo n'akabaleetera ku wano ne mulabako nakasiba emitayimbwa kali musende temuli mulimu of course ebinusu akaleti mulimu Patricia anedda Idris asoka jampikire Justice mulagire we kali ita Justice baba bapiri mpya akantu ako nakasiba emitayimbwa munda nagamba omusajja soko okole emitayimbwa munda kungululu okotekeke bat naye omanyi gwenzigalira message si sent nali negalira otegedde oleme okusonzeka yo ngalo kubanga sente gwe mwenyini ozetera mu kidomola n'okisimba awantu ngwagala kibere safe ate nojja n'okyewunzikira otegedde kakati it takes a lot of hard work okukola ku muntu owomunda nabeera so much disciplined nti sente ezo zisobola okubeera contented nti nezirinda ebibamba nga muno oyina mu lwasa nogandi sijja ku jaga kyebi naye nga sijja kamenya ogenda omaizo gali yenfaati zonna zange jasa so jangu yambuka waguru wali mugundi mudrop waguru awasemba walu saving box ojimanyi ojireti anaji sobola jeje sobola tewali bomutamu tewali mutawana mbadde nkya kugamba nti omuntu asinga okubeera owobulabe ku sente zo savings si government yegwe si banka
wabula gwe mwenyini aze savingira okesalira nokatemamu bantu banja abakasa obubox no wanda ba waliwo kasizako naye ngate gwe wakere yakasale katari abagamaka nginakonda kasa kisingo kwa winso chimanyi akabox ye yakegulira yakegulira ne sente yazeteramu neeteramu no budde ndingenda kutereka emyezi mukaga Neza ziwe na wiki sisatu, naka kube nyongo. Ama, ateba buwasabu vinga buwakasa tachainza kubeleka. Kakati, mbadi nya kuganti, ebi ntu ebi singo kubele ebi zibu kukura mubula mubu ensibi. Ili ebi? Bisatu. Bisatu. Mm. Bizi wali omwana omutone, bizi wali irakuzemu, nebizi wali irano omukadde. Mm. Echi soka, teri yo chintu chizibu mubula munga kutereka chintu cho mutima gwe chisinga kuagala. Mm. Tuvire dala mubi okulia. Waliotele seke chintu chyo singo kwa gana mfriji ngo inachiria. Noga nti nja chiri ya nja. Nja. Njala neri oke okay kusi. Atemu na ibu otele kenjala lwe kuruma. Hey. Buobato inacho otele seto bako na chizimu. Nebo gandhi nzikusi nja kulie nja kanchitele ke. Hey. Wali okite sayo nengo uyange nja leze. Webali nyo. Wali wachi chiri ya. Aka so, sachi ange. Echintu echi singo kubele chizimu. Leta wano sebo. So abantu nja gade mba. Leta eno. Genti. Nega baka asaya sada. Oraba no chino chemba dinkulaje dienda ko gazeba ko ne bakasa za dolu dolu tamu ne da sebo lugaro tirwina auzi ka watu ari ka ya lobili kwatam ngo bobo ya gasobola kwatam umkono gugo te guitawo ah umkono obuta itamu no kauzi ka ne kwatam ne bita yimba ujiraba jemba de gamba ji ate njirabo onganyo kasembere ah kantu kan kale katunuze ah guya bakazero kubanga lawe wate ko kuisa sente na bodi ya jitori leke mali yange anti ka chemba dinkulaga ah ah Eno yali fast saving ya soka wanuwe ya hita. Nye yali nene. Hei yali nene. Chali chinywa. Eh? Chali chinywa. Yali nene nenga. Wale wali tebinusu. Hei wana. Nye ukwapula akamu akamu. Ne kuzinga zinga noteka yomunda. Kati wale yali buli wale nila kusente nga muno uya zikedo. Ane sendeza angezi no. Ye mfachi neza. Grasi zijayo. Omwana tabanga yanku badoru siku. Nemu. Nae mpia temuli. Ate. Deka leka gwema. Mwema mpapula. Boxe ilimu mpaka ilimu mpapula. Mwurimu. So, chemba denje gara. Yeah. So, Esebu. Emilio nyesa tuzino zemba den kugamba. Esebu. Ezaba antu. Mm. Eno ye form. Mm. Ya ye nene jetuba detu ogira koko abantu wabali mkusevinga. Mm. Sente za bubazi kuma buwebati. Unurika mu banka yo. Kati eno ye banka ye. Mm. Na ye chino ngabu ye mba den kugamba anti chino. Mm. Chabulabe na nyo kusinga atata sevingi deko dara. Chino chenjini chituli mkora. Mm. Because kankulage eno boxi. Mm. Erika awaito upapula nenusu. Katu wano. Mbwe mwaka teka kako. Wano. Intention yali ya kuisa awo sente. Zi ingire nenga tisobola fuma. Nenga fuma. Kati ateche nera bila. Nti nze mwenyini nyini ngo muntu. Akatuli kano wadenze ya ingwa instruction baka tekeko. Ni ate nenzi jera nteke sake chituli ya kiyari chinene. Wensobolo zijira yu. Teba kulimba nti omuntu asobola sule njaranga ina saving. Ina saving. Echo bakulimba. Kaliba akasala ko luva nyuma. Kaliwa. Kaliwa katuli ekituli jo munso. Chinonze ya chesalirako. Chita mwengalo wetu. Natuke ekisera nga nzeetaaga. Nenga sigenda kugenda munso bingwe kubanja. Kati omanyi ebisere bisinge kiremesa abantu okusavinga kye kino. Eno boxi eyine ebintu bye kujjako. Ekisooka box eno kye kujjako. Ekuletera okwekkiririza munga gwo omuntu ngoloza buli kizibu ekikutomera box ekisobola. Eno box ebizibu byokka byesobola ebintu bye tuyita otuzibuzibu. Eno box byekola ki? Omwana wade yetaaga panado. Ng'oggyeko abantu abali mu cluster esemberayo ddala waggulu b'empita bannaggwano mu nsimbi ng'afuna emiliyoni 4,581,000 omwezi. Eno box temukosa. Onfuna? Bati ba milioni 5 kudda wansi. Box eno ebakosa. Era na la box. Gwe mwenyini nyini ofuko omubbi ku sente zo. Eranze wano kwenda linsa la una soka kujjako ttaala ne nkozese katochi. Ne nkozese akatochi kesimu. Ngolinya ina akulaba. Oya dalalo gahane na gasi jakasala ne gasala. Kwe wa promise noga sigena kaku atako. Paka mu December. Paka mu December. Kati oba otuka omugomu sanvu. Noba ko nakazibu ko ofuna. Omusala ne gwaka mu nsawo. Ate na anamenya aka boxi. Red flag azeze zino satu. Esoka. Asoka nakubirako banenga babiri wa Idris. So inamwe 18 namga wayi ndibu. Naga kankubirako tone senna bulya. Wayi oli oyira yabi gampe. Wayi sirina sente. Naga ne mfa chinensi.
ngagenda akajjayo ngaliuka akasimbula inuka abamu inuka bajisimbule ne wansi katika nkulage box eno jiraba abantu ebisere bisinga abatero zimenya tebamenya we balaba abamu bazibinule eno muntobo eno waseno wakuli mya message ya jiruma ne katinza abantu kambalagenze nabinula waguru nze nabinula wanenenga emitayimbwa jali jachinga sente zizo emitayimbwa jino kati nange munyine munana bamu mitayimbwa sente zizo otade musija sala atera wasala nange sente zayo nonekera bwerere nange munyine nyine natuka nga sente zange nze taga atenge banga lyenewa terinatuka wale bitambula ga yefachi nengamba kambinule kakati kiricho obado yogera keche milioni za abantu esatu ziri enambe singo obunene sente zabo ziri mu ad cash kati adi kasho yongabu nkugambi inflation ya amulia. Ata inano omubi asingwa. Omubi gwe batagenda sibati nga guna nyini sente. Kazo gembuze. Targeti yeno yali ya sente meka. Kubango obuntu tutaba jirabutini. Oboksi buudu basala bwekati. Naga muno kantileke mweza haka poloti. Kati? Targeti muno yali ya sente meka. Muno mbutufu na jirabu. Nene. Gundi kaboksi kanga kasoka. Eno ye nyini nyini. Sente za vamu zali zambuka gulwe milioni ya makumi ya sata. Zina soko kujamu. Ngosula mburi unaku. Kati overtime bwe nagenda, omanyinga bwe nagamba abantu, nze sisomesa kintu che sikoze. Nze che sikola angako research, nga sichi manyi, nga sichi ulirangako, sinachira bako, sichogirako. Buli lwentula kusete no batene tukola. Making sure buli chenku gamba nchigesezeza. Box yo ino. Eno box nkubuye mwaka gwe najikozesa 213 nakuzo mwezi nga 14 omwezi ogwo kusatu gwe nakolesa box eno bwe buwangazi bwe maze nayo olokati wajisaladinga estate 2 se omulundi ogwasoka na saving emyaka age ebiri nga sikwatako ne waguma kati emyaka ebiri ejasoka cash flows zange zali nunji nnyo nga sirina kutatagana mu mirimo jange kati nga sente ziri muno sizetaage nnyo sizeta aganyo ato ina bizibu ngasirina bizibu naye onaja nemfuna woko omuyago gwanju yamu sigende kwewola situnde ku bintu nga nyina wezange nenka simbula inuka no ingira banka yo na gukashi ya gwe manager gwe operations officer no jagetala nebifana nyi nchabiri nawe nabalira ne video nchajiri na ku mu Google photos zange wenaka kubira inuka nenzi jamu nenzi twala. But lesson is ze nafuna ho saya gara muntu mulala ye naso meseba ntunga sinze ya chikola lesson ze ziliwo mukuzeri nti hadi cash ono mukumusavinga akujja ku bantu abalala era kye kimu ku bintu ebisinga okuwaliriza abantu okubera obwanna munigeno ro kubanga omuntu ono aloza nti aina amanyi manje ebizibu byensajja kusobola biwanga ye ne sente ze azinezange ne malira sente nunji nyo era nze nsingo jagala kulukalu lwensi eno because sente kuyamba balala sente kuyamba bantu sente bantu ne sente zenyini zezimu kutuliza omutonzi zakozesa okulabirira abaana be n'abantu be kati sente njagala naye hata kintu kyesinga okubeerera kenzi buzibu nti bw'ogitereka n'ogitereka nga yiyo n'ogi nefuuka yiyo eyina ebintu byekusuuza ekusuuza enkolaganayo n'abantu abalala era bebamu kubabbi be tulina saving bebamu kubabbi be tulina abakulemesa obutereevu okukolagana n'abantu abalala kubanga abantu abasavinga enneeyisa yaabwe ekanga omuntu asavinga n'okwegulira esaati etegeera kimulema omuntu asavinga n'okulya emmere erimu amagezi kimulema omuntu asavinga n'okuteeka mu ebyo ebintu ebikola obulamu obulungi nakyo kimulema kati neyeemalira ku bintu ebyangungu ebiteetaaga sente nyingi nnyo olw'okubanga mutwe gwe baamugamba nti buli kofu nakola ki savinga tereka tereka kati entereka eyo yabuntu obali obukadde obusatu bw'obadde oyogerako nabo mutulinamu emiriyoni nga bbiri n'emitwalo ago gakitegeeza nti ali nabaana bali otuka mu retirement ng'ebirwadde balina bingi nkutidde nga sente zigenda mu ddwaliro kati eno bokisi tekolerera retirement nkiddamu eno bokisi ya savinga eno tekolerera retirement nene baadi muwagikola liyabayaba Elalo zama ndo jaji menya. Yine bati no nkuwa nemba zineri kule mutema. Gwali teme sachi. Lino. Lino. Nze nyina anti kan kubulire gwe nalisala. Akatuli akaso okukalaba nakateeka wano. Kati nyina yo dambe ozeze ebyuma. Zinstula zino. Jenako zesa nenkona wano ne wagoma nenkona nano ne wagoma ne wasama ne njiwa. Olarujako esazi ne embati ze bakola mwenzi jize ebyuma.
ngolo lwa gate yo kakati red flag eyo kubiru ku bantu abasavinga bwe kiba kicya kwetagisa okukozesa ebbaati lya containers nenzito ezireeta ebintu okuva mu Mombasa obwesimbu nawe mwenyini teweka kasanti wesiga nawe mwenyini obeera tewesiga bwobanga okimanyi wesiga lwaki okukozesa ebbaati omuntu asavinga n'olugoye lutereka sente ze lwakuba nti olugoye luyinza sente zikola obubi kati ojja kulaba nti nze saving yanga ate nzungu muko munda muno mulimu n'olugoye olulaba luulwo lugezaako okukutereka sente zine z'empapula zireme kukunyuukirira e box eyina obutulituli sente zifune ku box eyisa n'empewo era weebadde mu sekonda nga satu okuva weebadde waliwo fani nazo manyo zikola mu bino kwega zibere mbu zala ziwumbe zala zibe safe so eyo red flag anti omuntu bwamala okufuna ebbaati eri eggumu naye mwennyini obwesimbu bwo gwe bw'oba oyagala genda mu partnership ne mukwano gwo musabe savings box yagijjeyo bw'ebeera nga yakidomola oyo mwesimbu bwanga yakaba plywood mwesimbu waliwo obubaati buno obutono kati n'abasaba buno obwetolovu nga bwe bakolamu etalazimu nakutadooba ng'oliri ebbaati lyayina oyo naye akayina bwe katikatini kati ow'emitayimbwa ow'emitayimbwa oyo mulabe dduka kwisi muno azoteka mitayimbwa Nayo kubulidde bako cha mitayimbwa kubulidde omwaka ya 2013 but mukama yangu muli muzi wali 12 mukama yangu labulunji kati kati eno level atenna jivako bine bitu byenzize nsomesa abantu nasoka kubiyegezeseza ne ngama nti abantu bano kubanga nze nakula abatusomesa mukama si senior 3 senior 2 senior 2 3 ne 4 batusomesa okusavinga ne tujja mu senior 6 ne tubatusomesa okusavinga ne tujja mu university saving nafuka ki saving kakati nga njagala kumanya alternative le muntu atekwa kola ki okuva mu ebyo ebintu byetugamba nti buli kofu nateke bali buli kofu nateke bali kati abantu abadde njala kugaba order ye ebintu byebisatu byennagabye tuyinawo hard cash tuyinawo kuinvestinga mu balala mu talents zaffe ne tubeerawo n'okuteeka sente mu bintu ebikalu kye tuyita income generating activities kino ekya okuinvestinga mu bantu abantu bano tukibamenyere nze kanki bagambe mu lulimi lwe bategeera oli ajja kulowooza nga agaye nti batte osobola okweteekamu n'oyongera n'okola research n'oyongera n'onoonya knowledge nemba nga nze nkunoonya nzijje ntule nayo ku seeti olwa knowledge gy'olina nti ennyongerako kyetugamba osobola okuba ng'olina talenti okuba bikonde genda oteeke amaanyi mu kkuba ebikonde bakuyite ku ttiimu y'eggwanga bakuyite ku kipulo bw'oba olina mupiira yongera amaanyi mu talenti y'omupiira teekamu buli ekyetaagisa bakuyita ogende osamba ekipulo si kyekyo okuinvestinkyekyo okuinvestinga mu bantu kyekyo gweke nyininnyini obeere nga abantu bakunoonya nti amunange vipers jangu osambye ku ttiimu mumpammeka nga weeramula mu ngeri emu oba endala nti e kati munaye wafuuka mukubi wa ngumi nti tuleeta wano omulasha omukubira mmeka nti anze mumpe zino weebale nnyo vira dala kuleva owoli nti talent kije nina oba omwana wange talent kijalina kubanga oyinza okubanga onoonya omuntu okuteekamu sente ng'omwana we alina talent naye ng'onoonya ate weebulemeezi actually tukitereeze bwana batte okuinvestinga mu balala osobola okuinvestinga mu skills zo ng'omuntu oba n'onoonya ayo alina skills n'oziinvestingamu n'aba nga yeetaagibwa nnyo kati investing in people kye tutegeeza nti investinga mu bwetaavu bw'abalala ojja kumbuuza nze nyina omwami gwe nabuuza ekibuuzo ne mubuuza nti bw'olaba ebikonde ofunamu ki paper view ey'ebikonde ebyasembyeyo ebyazanyiddwa eje Anthony Joshua n'omusajja wa fonu Francis Ngonu mu byafaayo by'ebikonde byebikonde ebyasinze okubeera ne paper view esinga okubeera ennene mu nsi yonna eyaluuzinze ebikonde ebyo Francis Ngonu yazanyidde balina kuzanya rawundi 10 bazanyeezi biri mu rawundi eyokubiri nga yakatambulako eddakiika emu n'obusekonda na mubusatu ne bamusekuula nookawutu nakkirira wansi omanyi payment ye bwe yali miliyoni za dola ameka abiri naw okuinvestinga mu bantu abalala Ngonu kye yakola is to make sure aleka ebikonde byalimu ebya kickboxing
na investing into boxing yengo omuntu is able oku aninga sente mu ruwana rumu zata sobola ku aninga mu miaka musanvu jiamala mu kickboxing ochifunya bulungi nyo yeah chebera chitegeza anti kati nja kubuza omuntu asasula paper view bali be kuba bikonde be bali mukwerumya naye kakati nzali mu kusasula ndabe gwe bakubye mfunira muwa ekintu ekyo Idris bakiita batya omuvubuka avuga Subaru najivuga speed chikumwana nga tayina jalaga kiki abagezaako kusanyusa mundaye bajiita adrilo ekintu ekyo paka nga kigweredde muddala nga tokyayina wali olabyeko omuntu wakuyitako oko ku speed tugeze oli mu kuvuga omuntu nakuyitako oko mu speed chikumwabiri omuntu wabasobola kuyitako mu speed chikumwabiri notachusa misinde nosigala gwomanya nti wajifightinga mubiri yagwamu kubanga abantu bagoba abantu babatamanyi je balaga oli nakuchu nakuyisa ampisa acha omanyi je alaga Nego wako ne patrol ku Masaka Road ngatujja Kampala. Nengo goba yaki? Nange nali nziruka. Wesanga ojigobe. Ejaye mpitako na nengiitako. Ndozo okirabi. Paka kyengera wano. Eyo anyende wange. Adwilo lineyo bwe batekuwedde mu ngo omuntu. Esobola kukukozesa ensobi. Nze nyina omuntu gwe nabuuza ako ko ne mubuuza nti ekikuvugisa ku twali ku express nemuga ekikumwano ya chachi ononya chachi. Erodawa. Oli mu budde Jora gati yakulinze nayo uri mukuvuga endima. So botuda yoku chindu. Olinga agende emulago. Olinga age. Kwega botuda yoku chindu kiri kyobadde uri mukogera kecho ku investinga mu bantu abalala. Abantu njagala bakitegere. Nti buli muntu yenagwo itakera gwosanga ina kyanonya. Bwana bato lunava ku seto teko okunonya oina byogendo okunonya ngo byataga either lwagulo luno obancha. Nina akasimu wana appointment yabadde ya lero. Webali nnyo. Kakati oku investinga mu balala kitegeza. Skills zo oboyzo omuntu omulala yenna gwolaba nyina omuvubuka wange a trading a forex kati oli angamba nti njagala kuyiga ku trading nenga ngendo okulaba kukutegeera kwe n'obudde bwalina nga tajja kutegeera forex ne mugamba noonya amumanyi obulungi ennyo akukolere kiwali badde weekoledde omfunye obeera obeera investing in other what in another person na indirectly obero investing in other people so ebintu byokusaving abantu njagala babitegere nti chronology yabyo saving asingo okubera omulungi munsi yonna bamuita income generating assets twasose na hard cash ne tudda mu investing in people ne tusembayo ne income generating assets ebintu ebikomyawo sente zo yesoka waguru yenamba emu emilioni zine z'abantu esatu kuliko emitwalo ensanvu ze zikola ekyo namba ezo ze batuwadde teziri cooked bayinza okubanga bayina bye basinziddeko but njagala buli muntu atunule ku kyalo kye tunula ku kicyo Idris atunule ku kicye nawe kati ebye njagala otandika olowooze ku kyalo kye wamwe gy'ozaalibwa kuliko abagagga bameka ekyalo kirina families nze kukyalo kwange kwenzalibwa ndowooza families ziriko nga bina mwana kuyinako abagagga tebasoba mwenda statistically kibeera kitegeeza nti ku binamu families ebinamu n'omusobyo bw'oba oyinako abagagga mwenda kibeera kitegeeza nti enamba esingako obunene esevingira wano temanyi kyebayita ku investinga mu bantu wabula eri awo anaaganaaga enoonya kyakulya zenfunawo zendya zange zannema okutereka kati ekigenda okuddako okimanyi gwandaba Mukama bwamana nakusasira nakuwa emyaka noyingira enkaaga. Ogenda kuyingira emyaka nkaaga ng'okyanoonya ebyokukola. Ng'akolima. Kati bino wammanga bigenda kukubaako. Ogenda kubeera ng'oyina entondo. Ogenda kufuna entunnunsi. Oyinza n'okulwala pressure. Alusa. Ogenda kubeera n'alusa. Omutima. Ebibumba. Ate ogenda kuba okulima nnyo. Ogenda kukolima okulimiremu n'ababo. Abaana bentegeeza. Obakolimire naye nga ekibakolimisa. Gwe kulemererwa kuteekateeka mu buki mu budde bagenda abantu tubuuza nti solution yeriki tuyinawo saving hard cash tuyinawo investing in people ne tubeerawo ne income generating ebintu ebikomyawo sente ekisooka waggulu income generating assets ebintu ebikalu ebikomyawo ensimbi ekyokubiri Investing in other people. Ekisemberayo ddala ke ka box kano mu kusavinga ko obosembayo okulowoozaako enamba nene njagala tukozese tukoleche tubaita random sampling
njagala Senabuli akolera ndo sampling Idris gwe nange bate tunulira mu bintu byoyina mu bulamu ebisinga okubeera ebinene bintu ki byofunye because of this out of 100 ngebintu ebyo bifunya because of this sija kulimba sirina Senabuli oyinayo Idris oyinayo nga wamenya ka box Nage sikalina jarewa nze sikalina. Tuwaina kaboki. Kakati chibera chitegeza. Kukekabone raka kuraga tulibana. Nefe na tukirizganyiza. Sile mkufu milira kusevinga. Bobo sobo la bisatu bikole chi. Bikole. Sente nkaru bana zo. Teke sente mubantu. Na yengo ze teka. Naka boksi wakatekeo. Kati mkuinvestinga mubantu wabaladerea waluwensu biete lukorebwa. Buli lw'osindikayo sente nga tezirina kintu tezina kigendererwa buli lw'osindika sente mu bantu naye nga tezirina kiziwerekera ekiri substantial in value sente ziri zitera okubeera abused onfunye nga kiki omuntu singa okwata sente n'obanga waliwo kye tuyita okujajamya kati waliwo omwami wane yayina sente nyingi n'ateeka entuumo n'ayita abayimbi n'ayita bannakatemba naitabani nabe kunganyiza ako nakola ne kibina natandika okuteeka sente mu bantu ekyo kyali akola tebakiyita investing in people era tokigezanga kera tokiddamu omutegedde okutuuma sente notandika okuziteeka mu bantu obeera toli mu kuba investing obako nga amasigo ogamba ate yoyo ate okuinvestinga mu bantu tukole ebintu bibiri yaina Dubai aliyo wamwe gwenjogerako gwenjogera kali Italy sacha aliyo nawe leda sebo omula ndi agwa kati akitegeza siyoyo kati chemba dengeza ko kugamba chechirwa oku investinga mu bantu ina mu levels bibiri naye kali tegaja gena muguru mu ali Dubai akola bwaka nawe tokuba wama gwe ruyali mekutuja kumulamwa mbade kugamba investinga mu bantu kuri mu levels 2 kati waluwa ku investinga mu bantu ngoli mukola charity eyo tebera investment kubanga ibisene bisinga abantu betukola mu charity tubera tutuina che tubetaza era tubera tutuina che tubagalamu at the end of the day wale nacho subirayo tuongezayo bulamu bwabwe ne sanyu lyabwe nenga tutuina che tusubira ompulira kakati enamba joyina okuinvestinga mu bebo abalina skill set gyolabanga eyina byegenda okuzza mu bantu abalala oba abakuli waggulu mu byenfuna wali olabyeko omuntu agamba mbu mbeereddewo abantu naye ku mbaga nyina mukwano gwange yakola embaga n'ayita meeting ng'alina abantu banaku bataano ate nabo sente ze baasonda mu chamanizi baga ne bajjako omutwalo bagula ebinyeebwa kwe baasasula n'ekyayi gwe tuwanywa ne mmuyita ne mmuzza ebbali nangamba ne kale Chris musajja gwenze tosobola chiki zanze nambereddewo bantu ne mugaba bulijjo bo baddoberera oba kuli wansi singa bo baddoberera oba kubadde waggulu bino bitulimu tewali bibaddemu buli lwoberera wuka abantu ennyennyennyi noberawo nofirawo ku bantu abakuli wansi munafuwa bameka babiri bawe bonafuwa tebwa banafuwa nnyo bagenda okutuuka ku leve nafuwa ogenda okutuuka ku leve nafuwa nga bate tebanafuwa bayenjeruka onfuna kati okuinvestinga mu bantu abalala kitegeeza oyina okunoonya abantu abakuli waggulu naye ate nabo bwoba obainvestinga mu era oyina okubala oyinza okuteekayo ne bakulabanga okwegula era nakyo tekiteekwa kuba kiki otugamba kati otugamba n'okuinvestinga mbagagga anti kakati nagambye ebintu bibiri okuinvestinga mu skill sets zo ng'omuntu oba okunaanywa y'omuntu omuki omulala gw'oteekamu kati mukunoonya omulala gw'oteekamu tonoonya ate abakuli wansi bw'aba akuli wansi making sure skill sets ziri ki ziri ku muzuuli bw'aba akuli waggulu kyekiri luli enjawulo gye nali nkuwa nti charity mu finance tetumukkiriza tukkiriza charity ku mirundi egi ebiri oteeka okubeera financially sustainable nti in the next 15 years you will never lack singa tuddamu kukola okkirizibwa okukola charity charity si buli muntu nti asobola okumukola era eyo emboozi gy'owulira mbune ku sente entono z'olina osobola okukwata kuno ebyo binafuya mwembi gw'ogabira charity naawe azigaba charity tumugaba ebyessente tuteredde
obanga tuli myaka ejitturudde waguru tumaze okutereza obuki abantu bagana okuyamba tingambagana ntya sisobola ebintu byange bino batte byengaba byetaagisa omuntu okusooka n'atuula wansi n'afumiitiriza abamu babirowoozaako bamaze ggwa mbizibu bwe nasomesa ebbanja nti olina kwewola z'olina waliwo omwami bamala mutwalako byonna bibye n'alyoka akkiriza nti principle ekola principle zensomesa tezifaayo ne bw'oba tokkiriziganya nazo zo zikuwa okusinziira ku kye ziri so si gwe ky'oli onfuna gravity singa olinnya n'ova awo madaala n'ogwa wansi It doesn't care whether you believe in gravity or not. You'll go down. Oyinza n'okusaawa ekkuli n'ogamba gravity teriiyo. Tewali buzibu. Nze agamba nti byensomesa tebiriiyo. No problem. Gwe bonna amala okugwa mu bizibu bye nkugamba, ojja kwejjusa ezo ze wagaba. Abantu bonna abakola charity in their early 20s and 30s, Katonda amanyi bakuba omuggo omwana ne biggwaawo. Omanyi kye bakola? Kutandika kulowooza ku ssente ze baateekanga mu bantu nga tebannafuna. N'atandika n'akuba emimiro. Kale nababeererawo, nabayamba. Nze mmaze oggwa mu bizibu, wali tonnatuusa kuyamba. Okategedde? Nkategedde. Oba nkaddemu? Nkategedde. Batte tokubangako mimiro n'otuulaawo ne wejjusa muntu gwe beebeera n'ogamba singa kale nali kikoze. Ebiseera ebisinga, abantu batera oggwa mu gaapu za Katonda. N'ekitabo ekitukuvu kyatugamba nti abaavu baaliwo. Bakyaliwo ate tujja kufa tubalekewo kakati gw'oyagala kwefuula Katonda oyagala kugamba nti ye tabalaba era mayina ensonga lwaki kakati gw'oyinza oggwa mu gaapu z'omusajja alina by'asasulira ate gw'ogezaako mubeereramu sebo era ali omukwano gwange yasitula omulenzi n'amujano n'amutwala USAyo n'amuzaayo ku ssomero omulenzi gwe yatwala mu university eyo yali amaliriza ate n'awasa alina kuwasa eyamutwala yali amututa amutereeze amutereeza sidimundi makoonakoona okitegedde ne mugamba ensobi gye wakola ogimanyi abantu abo babeera balina bye basasulira kati gw'ogwa mu gaapu ng'oli abadde mu payment plan ya Katonda nze buli muntu yenna ali mu payment ya Katonda sitawaana naye oli yankubiramu mbaddewo n'obubuzi bwangaawo naye kakati ono omwami kaliisa andiraanye yakambuwadde nnyo obubuzi bwange yabukutte ate nange nagenza obununwa ne bansibiramu kati ne mbuzi wagala nkuyambe ntya nagana nti kakati nnyina okwetaasa embuzi zange saagala bazitwale ate nange saagala batwale mu kkomera ate nange saagala ngende mu kkooti ng'ali mu kkomera n'embuzi ne muga kakati ku bibiri ogenda sasulirako kimu eiha embuzi zite kuba zezireese ebizibu oba ggwe mwennyini genda osavinga embuzi bazite abeewaka bazirabirire naye ezange okimanyi nti abantu basevinga ssente zaabwe ne babalira mu zaffe oli ezize n'atereka ne n'anoonya batte atera seezize era azikutta obulungi gw'okimanyi nti saving waliwo abali mu mubala bamubalirako ng'oli ali mu mubalirako era nze nabagamba luli nali nsomesa ne nga nti gwe kyoyita ekyamagero omuntu omulala kyali mu kkolerera nnyo akibeezeewo nabadde ndyawo omwami nankubira naŋŋamba ŋŋenda kuwaayo 70,000 otandike bizinensi naye n'otamanya nti 70,000 singa ogikolako investigation esente zivuddewa eyo tebeera mirako somebody has worked hard so much for that money tulina baganda baffe bano abali emitala w'amayanja olina amala okulaba mbi akasente ate nabo sibanenya kati n'ayagala ataaku ate ku famire gyalesewa ewaka n'ayagala abayamba abakole ki ogutali musango kakati wano wewali akakwakkulizo nyina emboozi gyensanga mu ttawuni ate naawe ogiwulira ng'egamba ne lwaki mwagala mubeere bagagga mwekka mu famire nga gwe wekka wasinga okuba ow'amaanyi buli muntu yenna gw'olabako ne ssente yagezaako abeewaabwe for the very first time ne bamulemerera buli muntu yenna gw'osanga ng'alina akasente n'omulaba era nze sinenya nnyo bantu nnyina gurupu gye ndiko oli yapositinga story ng'omuvubuka agobye kitaawe mu nnyumba kati ne basala omusanga abaana bali hatiless ne mugasirika genda mpola eyo story not until nga mmaze okuinvestigatinga muzeeyi muzeeyi ankwatidde mu nva ate nga siimufubutule ontegedde kyentegeeza kakati omuntu agoba taatawe mu nnyumba abeerayo n'ebintu ebirala ebinene byatasobola nakuleeta mu public n'agamba mu kifo ky'okwogera kansirike ensi ensalira omusango lwakino kyenkoze ensi kyerabye naye nga nze ntazaafiya naye nga nze
ekinene nkikoze eki naye omuntu ayinza okubawo statement ne mutuno yamuzeyi nga temumumala wayo n'omuntu muno mukibuga gwe twali awo bane mugoyo bane lukwago ando mukago omulalo oyo ane malamula nyumba nyina mwasula naye omusajja ali eno avuga mmotoka za bbeeyi ye asula ene ekibuga kino akigamba mugagga nigaze munaye sitera nnyo okusaayo byange nyina mukwano gwange batte nga bwonyumiza oyo ennaku ezo nali njogera naye nga ndi mumugamba ne lwaki amaze mu Europe emyaka 19 taddanga koka nemuga lwaki tusalawo noddeeka nangamba Chris nja kudda paamuuka ebbanga ttono nja kudda ne bwe yangamba Chris nja kudda natusooka ne tulaba nsi nenfumisa nengamba statement eyo eyina ebigiri emabega I investigated further ntegere lwaki angambye bwatyo namala eddakiika mukaaga nga tasobola kwogera ng'ali mu kaaba ne mubuzi obuzibu buliwa nangamba nja kumenyerako bibiri byokka nammenyera ebintu ebi nga biri ku maama amuzaala yennyini batte nasirika ne ndowooza ku bintu ebyo nga siina we nali ndowoolezaako nti omuzadde aleese omwana ku nsinga yamwereeteddeko ayinza okukola ebintu ebyo naye nga baabimukola naga nagezaako okwo ne ngamba nsonyiye relationship nkubeekubee nenkubaakuba naye omanyi nawulira nga kigaanye olw'okubeerawo obulungi kwange nga nze omuntu nefamire yeewako okubeera ennungi kamba yimirire wala babeere nga tebandaba nga sibalaba kuba nja kumaliriza ndi musibe kaakati bw'owuliriza ebintu ebyo bikuleetera obutajaaji nga bantu n'obutakola kye tuziyita premature statements nga tuzikola nga tetumaze kufuna saidi yakubiri nze era nyina vidiyo simanyi oba ojjukira vidiyo gyewalabako ey'omukyala eyali akabira ku kikomera nti bamugyeko ennyumba wagira be yatambula ennyo eyali entebe ng'agamba waliwo omukulu era waliwo eyagiposite nga nemuganza agamba zigasigena gakkiririzaamu luckily enough omwami oyo yennyini chairman w'okukyala ekyo yali muntu wange nemuteekamu akasimu nampa sitoole eyo yennyininyini okuva gyetandikira ng'omuntu yennyini ali mumiranga ate yali mu nsobi neyomuzungu wano waggulu wamwawo webajja eyo ze nagikola gwe wagikola sajja muzungu omwana waffe wawano naye nga mutuufu naye bwatandika nga wanayogera kira naye nga off camera bwakubuulira mugamba gwe kizibu baaba gwe kizibu so kansuubira abantu ekintu kya saving bakifunye bulungi party 2 egenda kubeeramu tuteekeddwa kukola ki okulaba nti tu improvingamu abantu mbakubiriza enkya n'eggulo mu kusavingira mu retirement yaffe gye nayogeddeko retirement ey'ebika ebisatu okuretiringa nga bagobye ku mulimu ofunye ebizibu oli impaired okoseddwa amaaso gazibye amaaso busobola okukyenkyera nyina mukwano gwange gaziba ng'abadde alaba bulungi nnyo ne gaziba oyo yayingirirawo retirement kaakati buli muntu yenna ali eyo ng'okimanyi tova mu famire engagga nnyo toli mu kintu ng'enjogera y'ennaku zino bwegamba toyinaayo muntu yenna toyina nabukakafu nti mu myaka egiddako 10 singa oba tokola noonyaayo banno mubeeko ebintu bye muteekamu ssente nga collectively mutusobola okuteeka essente zammwe ayina 10 ayina 2 ayina 3 ayina 4 baako kye weenyigiramu bannaffe abaasevinga mu 1992 1991 1985 ne babaako ebintu bye bateekawo nga kati olwaleero binene bye tulabako tuyinawo ebintu nga ZMTN tuyinawo ebintu nga Airtel Uganda tuyinawo ebintu nga Centenary Bank yatandikibwa abantu baalina baalubatu zino zonna microfinance zemulaba ezitandinze into banks Pride microfinance zaani zaatandikibwa abantu abeerowooza nti batono nnyo ne baleeta 2, 3, 4, 5, 6 finally paka lwe baateeka ssente zaabwe mu bintu ebinene abantu abainvestinga mu bintu ebyo in 1990s ne mu early 2000 be bantu olwaleero ng'ali mu myaka 7 naye nga bakeera ku golf course wali kwezanyira ka golf tebakyayina bizibu bya bulamu mmere nga ssente ze zibakolera ssente kati ze ziri mu bakolera ssente naye abantu be bamu nze ndi mu kamera wano ng'ambagamba mazima
Kubuli chikumi abantu abagenda okukola bw'obwomu bwannamunigina bategeka ebintu biwangale myaka 12 okuvakati kubantu 10 kuliko babiri abajo kusurvivinga eyembera kati kubabiri botaba amubongo ogena kubera mu 98 jangu wegatte kubanno saving oyo aruma ngana awo omuntu bo savinga noteeka mu kabox kafe kano ketuwogeddeko noteeka mu mtu walo noteeka mu ebiri nokemenyera ne saving wa woku savinga nga mu savinga abalala mwenna naye aruma naye kirubirirwa kiri eki mu bulumi omuteeka okujjamu kecho okuyiga nti before I go into retirement there has to be wate kokubawo ekintu ekyenkalakkalira nga kigenda kumbeezaawo neme kutaganya na kutawanya bantu batuliranye nga nkolima ngamba teka kebi juwete kenti tebanyambie kone yengu obuyambi obwanna maddala buli mwezo zo ingiza lero abadala oleza mbalala tanika wero oleze emu ni atenga bo investinga na abantu abachi labalala. So next part tubateme temere afuna zali mukufuna okuvira ddala ku ntono emitwala 5 oba 3 butyabo osobola okwenyigira mu kusavinga okuli meaningful ereche kigambo ndoza tukikyuso kibabulire bulungi nga bo basibula echa meaningful saving. Tuogera ku okutereka sente. Mungeri eyo mugaso kiteza anti sente ngeja kuyamba totereka za Christmas totereka za Easter totereka za nigina. Nenga otereka sente nomanya nti sente je ntereka ya kigendererwa. Nzese sanga bate the great tugenda kuyamba abantu bano milioni 8 abalina obusobozo obutereka anayenga bachalina ebibuzo kukutereka obache wandise saving nobukadde obuna mu mitwali nsambu bagama anti no by 2050 mugenda kuba mukadde bwerere munonye ekyo okulya mu wamachi wame ekyo okunywa tewali mokolima mukubye mimiro mufunye kansa bibumba pressure bitibiki stress ne depression mukadomusanga atambula yeyogeza yekka mukadomusange yatambula asamba mayinja anonya abasudde sent kyekitundu ekigenda okuddako the business mind bwetu betambula nakolwa lero tutambude ne Idris Lukwago ne Tony Senabulya ate bwana Chris Rule Kabogere nabeerawo okwongera okututemera temera ensonga nga tuyiga kubulamu akume